Olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yatadde omukono ku tteeka lya KCCA eryakoleddwamu ennongoosereza. Nga wano twogeddeko n'omuloodi wa Kampala Ssaalongo Lukwago n'abaako ebimu ku ebyo byatangaza ebiri mu tteeka erikyali eppya. N'olino eryafulumye lyabadde lyakugamba kintu kimu kokka kugereka musaala gwa basipiika. Kye ndowooza nti ekyo kyali kyangu ne wetalibaddewo nnongoosereza mu tteeka baali basoboleyo omusaala ogwo ogugereka olw'okubanga ofiisi ya sipiika yateekebwawo mu mateeka. Never speak about Magombora. Era minister Mukawiro number some Mosanga take it. Yet the Chigambo speaker to Chai Grab, never grab a political leader, so never speak about Mukowe. Nay, Attorney General Yenagaka, but you say, Bakateke Makaga Monte never speak about Jabagarekera fine. Chirunji to again up from Sala Guave, River de Tibafuna, Nafna Guava Councillor. Lukwago Gamba, a Nongo Sereze Zeta Gisamo take it, Dukanya Chibuga Kampala, Mpaoli Akole Duako. I have a minister of Vidi, Tavarina Mukasunga, Twagar amendments video, Nibara Sisi's work in this way, Kumukaga Munji. But what are them to be district service commission to be ring and have a cause effect by Nako beans of Fetuva Wandisa, Natuna wins of Ubagova. Nina puts up sons of Uzimu, about cause of Wandisa to manuvalate Dua, Ati to Bakumi, which you never valet so can go get up and the Frangaga to clean up of Yinza. Twali na ndoli tone director waligo wano emisango bitu singa accountants afi bazikutte tatu nyonyola kino muita meeting itajja tukatumukwate ku nkona naga yewa public service kuga bitu ebyo bitu kalubirira Elias Lukwago akawanga mudde nti ayagala ebimu kubirino kolebwa mu nnongosereza mu mateeka agaddukanye ekibuga Kampala okujjawo ministry evunanyizibwa ku Kampala tubere ministry ya urban development oba watekebwe ministry emu etwale ebibuga kwa tojia kubeira hao, ndi chivuga chitekebu hao china minister. Ndi tuina minister wa Masaka City. Tuina minister wa Lira City, wa Guru City. Nida. Tutekebu kubeira ne minister, atuwale vivuga, ne urban centers, omu. Ngane Kampala mweri. Mchino Loodi Meeya awadde n'ensonga lwaki ministry ya Kampala, erina okukyusibwa n'efuulibwa ministry evunaanyizibwa ku bibuga byonna mu ggwanga. Tuka mbeteka lichukemu. Contracts committees. Zitaba contracts tender bichinga tizitegeleza bulungi atenga tuzina kubinza kwagala obuyinza obutuwa ngatwa kala amendment yetu obuyinza okubanga tulina bwe tukanga vula abantu abakaba contracts ezo mu mancholo kubaba abazidibaze ebyo na ngatebiriho then na magombolo ngabo ulira enchane gulo zagala account za magombolola tewaliwo formula nsimbi zisharingibwa zikiye zisolozebwa magombolola no authority tewaliwo mteka nunga mkusaidi yeyo kata mazugumula na gune garaja na gazi ngamye kata hivyo manu yunatu wa garamu amendment vitelezi vyo mnatu wali vya kuati duwako so tuga ambandi yes ya deka na amendment kaze kayamba koku msala gaba speaker na yevi chari yevi nene vichari yo ilafu vichari wanagana na vyo kulabanga na vyo vikuati duwako Shafik Alfad ya abadeo kwa Delta TV ama Sukurum.